butereevu. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogavu atalina mazzi talya. Nseregganye yennyini sengule 222 ngenda kwogera ku kukungubaga. Kyemuva mulaba nga ekkanzu nyambadde nkaamuuma, ntegeeza ekkanzu enteera. Ekkanzu enteera mu buwangwa bwa Buganda kizira okwambala ekkanzu nototeekako kizibaawo. Gwe kasita weeswanka omutega nsowera oteekako ekizibaawo. Okujjako waliwo embeera ez'enjawulo mwe twambalira ekkanzu ne tutassaako kizibaawo. Kati waliwo ensonga ngenda kwogera ku kukungubaga. Eyo nsonga emu yesookera ddala. Bwe tuba nga tuli mu kukungubaga ekkanzu tetugiteekako kizibaawo. Siri mu kukungubaga nti nkitegeeza, naye ngenda kwogera bwogezi ku kukungubaga. Kale njagadde ekyo nakyo nkibasomese mukitegeere, mukimanye, mukiyige, kubanga omukisa weeguli gulabiseewo olwaleero. Waliwo omukwano gwaffe omu ali ku mukutu ogumu kwawangaalira gwa WhatsApp, baguyita bazzukulu bannambi. Okusinga guli mu bannaffe bannayuganda bawangaalira South Africa mu bukiikaddyo obwa Ssemazinga ow'omuddugavu. Yabuuza n'agamba nti omukazi singa aba afudde kitwala bbanga ki okukungubaga, amala bbanga ki ng'akungubaga. Okukungubaga kumanyiddwa wano mu Buganda kubeerawo okutuukira ddala ng'olumbe lumaze okwabizibwa oba okwaba. Mu Buganda oba mu buwangwa bwa Buganda omukyala yakungubaganga n'ab'omu nju eyo bamulekwa oba ab'oluganda n'omugenzi bakungubaganga okutuukira ddala ng'olumbe lumaze okwaba. Omukolo empisa eya Buganda oba mu buwangwa bwa Buganda okukungubaga kukoma lwe bafulumizza olumbe. Kubanga ku mukolo ogwo ekiro jjukira nti mu buwangwa bwa Buganda mubamu kye tuyita okwalula. Nazzikuno ng'abantu baalulwa. Muve mu byensangi zino abantu bwe batafaayo ku nkola ya kwalula baana, naye bwe bayalulanga bayaluzanga nkejje. Kati enkejje baagisuulanga mu gwoto. Weewaava enjogera egamba nti eyamwalula esiridde, kubanga bwe baagisuulanga mu kyoto n'esiriira n'ebengeya n'eggwawo. Ey'emazinga okubengeya, ey'emazinga eyogerwako ebeera nkejje. Kaakati bwe maliriza bweti okubengeya, okukungubaga olwo kuba kuwedde, kubanga kwe tutegeerera nti ebibye byonna ku nsi biwedde. Okukungubaga okuva lwe yafa n'ennaku ezaddako ezo zonna zonna okutuuka lwe baabizza olumbe kubadde kukungubaga. N'olwekyo okukungubaga awo kuba kukoma, kubanga olumbe luno luba lwabye. Ekitwabisa ensemu ku nsonga etuleetera okwabya olumbe kwe kulugobera ddala. We lufuluma tuba tulugobyemu olwo. Omuganda atya ekintu kye bayita olumbe, kale ekyo temukyerabira. Omuganda mu byasinga okutya olumbe lwe lusooka, era kyonna kyonna ekyekuusa ku lumbe n'ekireeta olumbe Muganda akibeerera ddala wala akyesega. Si Muganda yekka, n'abazungu bennyini nnyini lubeetoziiza. Ankomeko awo kasita ono ekibuuzo kirina kimuzzeemu. Sigadde nze Munabusiro abanjagalire nga nange bwe mbaagala. Tera mbatumidde nnyo mwenna abagoberera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale.